Mbagala nnyo nga we munjagala. Ekitegeeza n'abankyawa mbagaliramu. Mwasuze mutya mujebalekee gya leero. Nze Salina Sif of course. Okubanga tempos tutambula mu nteekateeka kubanga tufuna amawulire ag'enjawulo. Kakati waliwo amawulire agatali gasanyu. Naddala akusaidi ey'obulamu bw'abantu. Oluvannyuma lwa Dokita omukugu ng'era abadde mukulu mu ddwaliro erya Moroto Health Center. Oba mu ddwaliro agamu ku malwaliro amanene e Moroto. Bwatyo bwe yafiiridde mu loogi ate embaali. Polisi mu bitundu bino ebya Elgon yatandise dda oba yabakanye dda n'ogw'okunoonyereza engeri Dokita ono Dr. David Ouma gye yagenze maaso n'okubanga afiira mu loogi emu embaale era bagenda maaso n'okubanga bajja kubanga batuwa report ku ki ekyagenze maaso n'okubanga kimutono eno bamusanze mbuliri ng'agangalamye oba ng'afudde. Era ensanga gye bamusanzeemu okusinziira ku report okuva ku polisi oba poliisi yatutegeezezza bamusanze nga amagulu gali wansi kiringa oli wanawummula bw'ati n'amagulu n'agateeka wansi ensingo omugongo n'ekifuba n'abiteeka eno ku buliri kugamba omuntu kyebatera okuyita ekikowukowu. Dokita ono bamusanze agudde si oba ng'agudde ku ttaka wabula ng'agudde ku buliri ng'akaze. Era okusinziira ku poliisi bagamba nti tewali buvune bonna bwe basanze na David Ouma oba Dr. David Ouma. Era okunoonyereza kwe bakola eky'obuvune tekiriimu kwenga bamusanze mulamba nga taliko yadde watakuli oba omulambo gwe bagusanze teguliko yadde ekinuubule wadde ekitakule wabula okusinziirira ku ebyo ebyagenze maaso n'okuba nga bibeerawo. Bagamba nti Dokita ono yagenze maaso n'okuba nga ajja ku lojeemu emanyiddwa nga Sayona Guest House. Sayona Guest House ono gye yapangisiza room ne room actually bagituwadde batugambye yabadde apangisiza room 11 room ya 11 gye yabadde agenda okusulamu oba gye yasuzeemu mu kusula. Era bw'atyo abananyini hotel bagenze munayo kubanga bagenda tucheekinge kiki ekigenda mu maaso kubanga abantu bonna ebiseera ebisinga oli ne wabanga apangisiza room ng'agipangisiza emyezi baba alina okujja okumucheekingako, that is okulongoosaayo waba alina kye yeetaaze kugamba room service. Kakati bagenze okujja ewa mukulu Dr. David Ouma munayo kuba nti bamuwa service oba kugamba munayo obudde bugenze kumanyi munayo baaloogi babako n'obudde bwe bagamba nti oba opangisiza olunaku lumu oba ekiro kimu kikoma saawa bweziti. Kakati bajja okuba nga bamukonkona bagamba nti obudde bwe munayo babuweddeko oba katukuwe service weti oba munayo kyonna kye kiri muntu tagulawo bagenze okuba nga tempozi bagulawo ng'omuntu ali muli yakaze dda. Era bano baddukiddewo ku poliisi ne beripootinga. Era okusinziira ku mwogezi wa poliisi ya Elgon omukulu Rogers Taitika yagambye nti yes bano bairipootinze mangu kwegamba bagenze ne bayogera kye kyabaddewo. Jukira nti ono yabadde mbaale kitegeeza nti yabadde mugenyi abadde ku kitundu tebamumanyiiko era badde balina okuba nga bairipootinga basobole okuba nga bafuna obuyambi. Era baatukakasizza nti ono yatwaliddwa mu ddwaliro erya mbaali asobole okuba nga tempozi bamukolako postmortem kwegamba bamuggyeko okunoonyereza okw'enjawulo n'okuba nga ate batubuulira kiki ddala ekyagenze maaso n'okuba nga kiyinza okuba nga kyamuviiriddeko okufa. Ekituufu kiri nti ono yabadde mu ddwaliro lya Moroto Regional Referral Hospital. Ddwaliro libadde ne mu ddwaliro lya Moroto Regional Referral Hospital yabadde principal medicine dispenser. Ati wano ani ayinza okunyambako okuvunula kubanga segawa bino ayinza obutabitegeera simanyi ayinza kunyambako okuvunula naye wembangezezzaako wensobeza temunvuma ate siri musawo. Kakati principal medicine dispenser at Moroto referral oba regional referral hospital nti yabeera akulira kansoke nesekerere yabeera akulira abagaba eddagala oba ntegeerekeka yabeera akulira kwegamba wowulira referral hospital liba ddwaliro ddene liba ddwaliro ddene referral hospital liba liva ku health center 3 liba lisinga health center 4 kati wetuuka ku mutendera gwa referral liba ddwaliro ddene. Kati yabadde akulira okugaba eddagala ku ddwaliro eryo
kwegamba nga bino no yetaga kino bino mpeke zino bichi yabadde agenda maso nokubanga biku yabadde mukulu nnyo kudwaliro lino. So embeera eyamutuuseeko yakanze bangi era yesonga lwaki okunoonyereza kugenda maso nokubanga ate kukolebwa. Naye ekintu kufa waliwo kye bayita natural death ng'omuntu munanga afudde bufi afudde bibye. Nwabawo kuba nti waliwo omuntu eyabaddemu n'omukono mu kufa kwono. Kakati bino polisi bebegezaako kubanga banoonyereza. Naye Katonda muna yenna wayagalira akuyita. Oba wonna wayagalira ogenda. So n'omukulu yandibanga muna ekadde kaseera ke munaye kubanga afiira mu kifo kye yafiiriddemu. Lwakuba nti mulimu ebifo by'ofiiramu ensi ne yeewuunya. Naye wakubeera n'abantu abamu bakikwata bulala nti loogi zibaza bamu bazikozesa bintu bya kubeera baseegu oba kwenda. Naye nga loogi ekituufu zaateebwawo kubanga abantu basulamu n'okuwumuliramu. Naye abamu bakikwata bulala era oliwo omugamba nti nasuze mu loogi asooka kukubamu bituli nakuyisaamu maaso n'akuba n'obufaananyi ono yasuze atya. Naye ng'ekituufu si kye kituufu oba abantu kyemuyita ekituufu si kye kituufu mulina okumanya ekituufu kubanga kye kituufu. Waliwo omwana wa myaka 12 yabidde mu mugga Aswa n'afiiramu. Wabula ono awezezza abantu mukaaga mu wiiki emu abakafiira mu mugga guno era kino kyakanze nnyo abantu abeetulidde omugga ogwo n'okutandika okubanga beeraliikiridde ku ki ekigenda okuddako kubanga kyekanga ate kati kifuuse kya bulijjo kiringa ekyaga kufuuka ekya bulijjo songa si kya bulijjo kubanga omuntu okufa si kya bulijjo kwadde abantu tuteeka tulina okufa naye si kya bulijjo tekimanyirika. Okusinziira ku mwogezi wa polisi bitundu bya Aswa River Region David Ongom Mudongo yavuddeyo n'akakasa n'agamba nti kati abantu mukaaga be bakafiira mu mugga guno Aswa mu bitundu eby'enjawulo naye ng'omugga gumu gwegenda maaso n'okubanga gubatta abamu babbira abalala balina embeera ez'enjawulo bagwamu ne batadda. Kakati nno kino kikanze nnyo abatuuze era batandise dda okubanga beekubira enduulu n'okubanga beegayirira bannaabwe okubanga bakontrolinga abaana kubanga olaba abakulu bwe bafiiramu naye ate abaana oluusi abateesobola. Kati ne yasembye ye mwana ono gwe njogerako Isaac Mugisha myaka 12 bagenze abantu bataano ku mugga kuwuga bannaye abazadde muwulire wano bagenze abaana bataano kuwuga naffe nno bintu twabikola ng'edda ne tugenda nga bazadde baffe tebamanyi ne tugenda ne tuwugira gye tuwugidde ne tukomawo nga tamanyi nako gy'oli. So bambi oluusi abazadde mubanenya kitono ffe nno olumu twavanga na kusomero ekintu ekyali ekibi nnyo era eky'obulabe nkijjukira kati nti nno ekyali kya bulabe kubanga w'ofiirayo oba n'ofunirayo obuzibu omuzadde tamanyana w'atandikira naye gwe weetutte atoyagadde kumanya kubanga kye kikusingira. Omwana ono ne bataano bagenze ku mugga ogenda okuwuga okuba eddubi nga abamu bamusinga okubanga mukiwulira. Kakati weyabbidde abamu mumanyi okubanga bamanyi okwagala okukola obukodyo kanzibire kangende mbingere eri ewala mbasingeko. Kakati munaye yendoza weyabbidde w'ataakomyewo banne bo ne basobola okubanga baavuddeyo buvi oba kugamba baavuddeyo nga kibasusseeko era bagenze okubanga banoonyereza ng'omwana bamuzuula naye nga mufu ku mugga gwe gumu. Ono lwaki kyabakanze nnyo kubanga abantu abenjo badde bajja bafiirayo nga waliko n'abakulu. Kati nno okusinziira ku mbeera eyabaddeyo waliwo mu wiiki emu gye njogerako abantu omukaaga mwe bafiiridde kuliko Alex Ogera myaka 5 mu 5 oyo taba mwana oyo baba mukulu baba mukadde kati kubi osobola okulondako ekimu myaka 5 mu 5 waliwo Fabin Mugisha myaka 24 oyo muvubuka oyo naye yafiiridde mu muddo gwe. Mu wiiki emu gye njogerako waliwo n'omulala yamanyirwako lya Sam Lyoka oyo naye mufu omugga gwe gumu. Waliwo n'akyani Katina 6 mu 8 kwosa ne Patricia Aba ono naye yali mwana. Patricia Aba yali muwala wa Katina ow'6 mu 8 kitegeeza nti baafa babiri maama ne muwala we. Kakati bw'obanga osobola okubala abantu bano 6 nga bafiiridde mu mugga gwe gumu kakati njagala weekubyemu akafaananyi nga gw'owangalira ku mugga ogwo mutuufu ddamu ogwo yasembereza naye munaye baana ate bo kintu kirala mu abakulu musobola okwefuga n'ogaa sisobola gusemberera sisobola na kugwogerako kuba guyinza okunnona naye omwana ye ne w'omugamba ekintu nti kibi oluusi aba ayagala okugezesa alabe eddala kibi
So tubere begendereza nnyo n'abaana baffe oba n'abaana betuwangala nabo. Kakati ekyo kiri eri mu Aswa region. Naye si ye wali omugga byokka ne wano w'owangalira mu Buganda mu Busoga eri mu Ankole mu Northern. Naye waliyo emigga, waliyo ennyanja, waliyo ebidiba, waliyo ensozi. Byonna abaana gye basobola okuba nga bafunirako obuzibu kusa naawe omuntu omukulu. So tubere begendereza nnyo nnyo nnyo. Bane mulekerawo okulinda poliisi ne LCs okubanga zitubulira ekyokkola. Naffe abantu nga ffe twebuulirire mu mbeera zonna. Abaana abafa oba bafuna obuzibu baffe. Naffe kennyini abantu we tufa, poliisi mujja girekera ogw'okunoonyereza naye guba mufu. So tubere begendereza nnyo we tuba tukola emirimu gyaffe. Ate tubeegendereza nnyo n'obulamu bwaffe. Tubeere abantu abeefaako nga tufane ku bannaffe. Nze salina sifa kumata kumira. Mpeera kitalo nnyo eky'abantu bannanga batugendako naye nga munaate ebya Katonda bwe bituyibiira. Mwebale nnyo kubanga mugoberera akuume atakumira mpeera.